muri bano twagala ba maulire Zeyi, sejali miaka nkaga, miaka nsambu, akavari nzase na ukuba mwaka 1971, mungume biri kumi, chikupa chike ende South Africa. Kakati kawa saija. Mwari mwamba debubi. Kakati kawa saija bagamba. Mutuiti ya mama uli, kama mama uli. Ndi ya nangu, mbemugamba weba fe. Ajana kapapula weka tinepeni. Aze kusini. Mwabata li nze chai. Mwabata li nze chai. Kama saija. Chai nesumusa. Mti nzali wano. Nkavari nze World Cup. Okuva mu 1958. Nga pera akola debut. Kumiaka kumi na mukaga. Iti wano. Aria kakati no. Awe katibata gira ndia saja bagala tujere gamiaka. Nga naba wano baita. Ababu abakada baludeo. Baita Luandaga. Omwezi waga muka muka mamu. Andrew Patrick Luandaga. Jao nge mulaba. Akavari nze ebye mizanyo kuva mu 1979. Ile akavari nga no kujia kwa papa mu 1979. Ataka na MC Namboli. Aha. Aulono tulaganga abasika. Tuiseyo baduzwa. Kama nze kuva mu 1979. Kwa nukapa mjiwa no mzeyo. Kwa chepate gero luvanyuma. Nti ufe. Ndi kuimagine nga bosa ati ya vira we wakasera no kupaye wavayo ozano kubane ekintu ekikulu ekyaliwo bagamba nti ekiriwo nti profession ya maulire obakabanga sports wano nti ebintu embera ya Uganda izo kutakukwaliriza nyoku wawo naye okumpa setting otya okumpa settinga ne kibaita research nti naye nyini wadda kama is 71 na ye aino kumanya nti World Cup yatandika mu 1983 euro yatandika mu 1986 okumanya euro tulina kubeera nti waliwo naye bwongoloko sabooti kati nga bwe nakedde nenyo ekikopo kyange ekyakyayi nga kuliko entangawuzi nsobola okuyimbira abazi bawangula euro okuva mu 1986 paka wano we tuli naye nga tewaliyo naye nga saaliwo naye nga nkubulira n'ensonga lwaki baawangula nti lwaki Italy eze mweno tournament nga bakyagiriko yawangulako mu 1968 wokka nti lwaki USSR yawangula mu 1986 lwaki Spain yali yasemba okuwangula ekikopo mu 1964 we ekyembo kiwangulira neddamu n'ekiwangula jiwano mu 2008 lwaki Germany ejo yekigundi lwaki Germany yakakiwangula emirundi gyewangudde nojja n'obala nti tugambe for example kutuga bwaki wangudde bate kya 2016 kya 2016 nojja n'obala for example okuva mu 84 Noja nubaranti 84 France chiwangula. Lwachi ya chiwangula. Ya inaba Michelle Platini. Noja nubama chinana munana. Lwachi Netherlands ya chiwangula. Chichikopo chokachi ya ina. Nenga Netherlands ya katuka kufuku wa odika finals satu. In fact ya tuka miyago ni ya 74. Ne Germany neji kuba. Ne tuka miya 78. 78 ya ila gundi. Netherlands ya solo chiwangula. Ina tuwalio. Ya yuna angata yudu. Nengo ubibera mkubanga. Ubo ubera anga unaku usumanti. Unaku luge ndo kuunzi kaweruti. Ngosome pieces. Nga makumi asatu. Na yama mwini avalo kasera. Dubwane kwe chuba doyo gila kwe basinka. Na bantu kwe chukupo cha World Cup. Bafune icho kwe ganti. Mwini kwe isango rusa. Mwini kwe isango rusa. Mwini kwe isango rusa. Badi njida nyubu chai. Nebu sumbu suwa kwa mikolo. Kati banyo mizao. Mwabalo onda. Kuno kuronda kuma bademo kwa netibo. Kati mchala. Na badeyo. Babila chitio. Babile chitio. Amalaga manti celebrations. First of all, ya soka najira ezo kwetegeka amaragamba celebrations kakati nzitutte maya nagenda nagamba bane abantu batujoga nagamba celebrations nti nzi sawa no zinga 10 na 12 njuka tuna kafiu je muino okunonya au siri wa story benemi au obanko wanikide meya gaba bayiche za izagaba mbango nokwanda bana mwe manche banonya yesu ngachi bali bagalo okulemera ko kitegeera naba mauli wafa Au bonne vie era editor we mugambi badene yamala okunominating boyo muchere agenda maya basika gabaliyo nza editor mugamba bulungi ti mukuru kufunya ukamala story ya nemi story ya Regina naruji ali wao neti agenda ya wole kera watu sobola wale kintu kimwe kyota sobola kuwanga story awebe kulemi mudwondiranga ngo kavenge sibuya nya bana ba mauri abasingo bensingo okusanga abamu ndi batu nga wakwebuzizako buli muntu lwatandika ngo kunyola omukono ngokola story manya story yajja kukifaanana anaagisoma banaagisinga jategeka nti bajikutem then integrity yajja kuba ajononye kati ate bwo okolera print kibi nnyo kubanga print olaba stories zezo tuandika leero kati leero nze nkyawandika mauri empandika mu Daily Monitor
ne story jempandi seri romo biri abiri mugumu mubiri nsanvu ejja kuba ekyaliwo mu radio recording zinzo obutabeerawo ne biyita ba TV ne mubiri nsanvu olupapula lwa mawulire mu akaivemu mu library emu ejja kuba okati omusajja alisoma mubiri nsanvu nga nsoma mpandiika nti eyawangudde oba president wa netbo buyamala n'atwala pate emaya buyamala munnaffe n'akola bwati emaya olw'okuba njagalo sanyisa olubuto omuntu ejja kuba mukoze disservice awo okugambirawo nedda maama abiganye atoliye oli deputy ebyekwaso ye ngaate ate emotoka zimulinze anti jukali ne motoka zimutambulake zimulekera ezamaje zimulinze zimutwala ate bantu banamujjako interview ataga muninde mwawo ngenda ate alina mutabani we kwegamba awo ze tuba twawo 100.2 Galaxy FM zinanze Dennis Maiga Dennis Luka Modric Bosawali paka kusazye basaa mukaga ninga munamu nabagira masano kula mutuliriza mwebale nyo mwebalire dala abali ku mikutu ejenja nga muliza Galaxy FM akadde kano kenyini mwebale nyo kwela nga mutuliriza bosa tugenda mu timu ya Manchester United jitwa tugenda akadde kano kenyini akiri kinsanyude mwaita Rwanda ga zezuwa kati so bayita mwe amabule gachuse by the way walo mawule bambi afiriddwa omwana ne mchala we jimapolo wakitegeddeko bambi kibinyo omushala ye ba ne mikolo jaliyo juze wabwe lile ye wabwe jali aduwa ate kati omchala uya afudde no omwana bambi chana kunyo mchala afudde azala naye nga wali mukitumya banafi ya Manchester United amawulire agaliyo bosa Jordan Sancho klabu ya banafi ya Manchester United cha mulimedeke gamanti ayala kubena nga emuleta mu timu ya Manchester United boba gamanti yuro wana gwera ogayo na jabu kubena muzenyi wa timu ya Manchester United banafi aba Dortmund bale bikanga bagala kubena bamutunda lwa kwanti akasene kalinga akanji kanjiko manuke kacha ajire mininga mani bagala kubena batula Jordan Sancho agene mu timu ya banafi ya Manchester United okubera nga abazanyira akapira bosa anesto newedde bamweta Jordan Sancho naye buzibula bwali mja sente ziwera zibulako biki bikina abalemerero kwera bamuleta musama yasonyere wedde ne season yeno bagama Jordan Sancho singa tunaba tumulese ekikopo cha Premier League nokubera nga wechi sina kino kuangula Champions League season ejja Manchester United bagama bosa mukulabako agola bache kinzo kwera kiremesa team ya Manchester United okubera nga efuna Jordan Sancho season yeno ekisoka Champions League yafuka kizibu nyo kusanga team yetegekera Champions League just waitege kila season nobody amune champions inti joli na yoku waitege kanti kumuwa angula chizibu nyo kukera na ugama anti haba nubitulie sebe wa mtu wala ila yopo good testimony nsoro juku wangu wa Bayern eva vila manyinti Bayern e dominate ize katimiaka muenda nani storm nienga ateku Europe baina hivi kopo just moyo spare doza na chimucho kakwa ngecha bili kumine sato inzo kutachiva lida kuchiri edi mavega na imi yako juwe do muenda Bayern wangu de champion wangu de league mwenda na ina mwe chikopo cha Champions League chimu ekikula ganti chikopo rusi chiba chizibu cha kuwangula obadde ogira ku Jordan Sancho ebintu bisatu ebiri mu transfer yo ekisoka Dortmund sente ezagala era Dortmund bwe besa ine nga abasambi abo ngegendo bako bakenfufu okuva eda Dortmund yatandika chikola kati miaka anga 10 ebira kuna abasambi bayo befuna ku sente entono ne manyante jamufu na musente ekikoze ku bobome yanga kikoze kuba kubazanyi banji abajja nawo bennyini bano onakuba midfield ya Man City bayiro ko gundo wani bonna baba makosi ba makolesi akuba yagana okutambula mu ekikoze kuba Mario Götze babaje ba matamuzi bonna ba Lewandowski yege na nereta abasambi bayo ne bateka mu system yayo ne ba flourishinga ne linda sente kati sawa zine ekimu ku kifudde deal ya Jordan Sancho okuba nti lira ikiri kyekyo kuba nti bali mu stage eyo yennyini etunda timu ze Bufaransa zizatera ngokola ekintu kyonna ddala Lyon kati nemu nako ne ekikola mu kkono yate eyo kyajabya nnyo neetadda nangulu kati liri ekikola kati liri ekikola kati ate liri yote ina nnyo pressure lwakuba nti emaze newangula mu kikopo naye ebadde teina nnyo pressure nti bwe mara okutunda n'ogibanja ekikopo naye kati Dortmund eri ku stage eyo eyina okutaaka omukwabo abaliwo Jordan Sancho ekimulese mulayi mulayiti okumutunda ekisoka nti abadda Bungereza jali ekirala nti jazalibwa ekirala nti nti bwe baba mututte Manchester United iyo yenyine ekimanyi nti mulutalo lwayo ne Man City kuba neighbors bebe ita simanyi noze neighbors ebe tutomwani yava mu academy ya Man City ne Man City ne mu rejectinga so ebe mukomyawo orubato for private ye komawo ebe komawo ekirala nti Jordan Sancho wali katwaliwo offshoot ejja mu Jude Bellingham
era ne ya veno kati nagendere veno mbaminga munagena mu Dortmund Dortmund kakati hey. Yesawa yi jukira mu Dortmund mwenyine muri mu abana abato banji abagalu kuwaguza ngabola be kintu ekibaguza eki ekimera bwe kiwaguza mutaka okufuruma banji era bano bano abadawu ba mama di Daudu bani bonamwe bali banji ne Giovanni Gundi Giovanni Reina bonawe bali banji n'abata abakyali mu academy abajja so basobola okutunda Sancho ebala bantu bagenda kwanga babadde naye ni batawangula era Gundi yani bwasigala tewaliwo se tewaliwo Gundi option tewaliwo guarantee nti bwasigala mu Dortmund bawangula Bundesliga yati waliwo guarantee nti batwala Champions League so enesawo yokutunda kati kibakoze bagala batunde for the right price wadde bo bamfunire no mbya kweli mbali mbeno ngateziwela na milioni 5 bo bagala kola sende kati United eino okulabange bagininga nnyo esawa nga zino CEO wa kilabu wa vila yeri nja nilivera wo mubisela United ya singo kubira successful kukuba mwaka nga kwa bili nga successful nga se Champions League yobane nga tamu ne Premier League, ne Premier League. Kufanga bili esatu rafle paka Ferguson ya gendele miaka nga kumi na esatu baina pia ya David Gill nga baina ne pia ya Ferguson iranga David Gill ku transfers tali mwa aulika anga nyo bagenda bonna kati baba dene Edward abadde ageza ako kweta signings nayo inzo gamante ziba de spot on kati sawa zine Edward yagambi agenda kati kibuzo kiri nti ani ali mu transfers ne za United as pushing enyo sele singa usiyo akolera bobera ku Milani wano Galiani we yali akolera bobera ku Gondi kwa seno wali website David Dane we yali akolera uwo ulira nti yali nyenyo nyina agenda ngoma nyo tasigalayo so kati mbuza ani ali mabega transfer na ajisindika nenga United esobola jifuna kubanga ekisoka te chikuru ennyo Jadon Sancho taliko competition elsewhere kibanga wali club nazimweta aha kibanga bono yagala muko omusibe singa kibadde kiwulikika nti Manchester City egambye ekomyawo Sancho nti ne Madrid egambye Jadon Sancho mzanyi gwe yagala nti ne Barcelona egambye au United yandi ne Chelsea mwagala Na United egenzeyo. In fact, abazanyi abava mu Dortmund chiri by default nti Bayern yesoko balamu. Bana obandi agadde ogenda. Na Bayern mu lutalo lwa Sancho terimu. So kate kire sembere. Bola iba tute upamekano. Tutambulira nozo jiraba. Ekisoka mwana mungereza abadde waka. Ekyokubiri nti mu Dortmund yefeziye eyokubanga bamujjawo okumutwala. Ekyokusatu nti United emuliko yekka. Ekyokuna ate ekikulu. Kyekyo kubeera nti ali mu kusamba mu euro eyo wagenda kubeera abazanyi bangi abagenda okweyongera ko value abakocheza abasinga euro ewedde yeah in fact kitwale vote nti mu mwaka wabeerayo major tournaments nga euro ba world cup oba ne AFCON bakocheza bangi akatali baka basinga nnyo ku tournament eyo ebeeriyo so Jordan Sanchez kimulese mu market nti ali ku team ya Bungereza ngabatu nudi. In fact, saa zino kugame United iliko yeka. Singa katonda muyamba na yamba nebungereza. Nibajia nebakubo mpira mungi yuvane batuka kufaino vane watu wale chikopo. Wandi isanganga kompiti to mlaraze. Ngamulabi emu value. So, katumani ala mtu wale katika tebanava mpakaza yote zinabuwa. Chukuru, anti ila chijendaga. Nti over time history kakati yu experience jemba de gamba. Jove ila na yu wamole jove yongeramu. Nti over time botuna transfers zikole buwa. Nti botuna anti kolo tuli bamuja mwafukoni wabili kumine wabili yebili. Botuna tasene signinga digiri bato silver oluvanyuma wa World Cup wa 2022 botuna tinonodini akatalike kali nyanyo kuva mu 2022 na ngali mu PSG Barcelona ne mtwala mu 2023 tournament yeyo einengeri jekola chi jeyongera mu omusambi so era ne Madrid byajyo cyako nge examis Rodriguez mu 2014 ebisere bisinga mu Colombia ulira transfer wefanana ebisere bisinga transfer we kuongera ko value ebisere bisinga abantu bangi batomera nga baguza omuntu wa tournament olemi banga bayase mu tournament so oyino kubera ne background check yo muntu gogenda okola chi ogula so eno euro abantu bangi fara ne Uganda tuchikoyisa nnyo olusinga tugenze mu gondi nti tugenze twanike ebyamaguzi byaffe era ne twageze mu AFCON wa no Egypt nibo twagenze obugenzi mwanda 20 okusamba mountainia at least we have the transfer room egama nti serwada agenda mu ki mu America agenda mu America okusambira yo mu New York Red Bulls ekintu ekizamu ama so ne yure no bomulaba abazanyi bangi ne bagundi bangi basirise balinze kati nge joroka
ejuru kanga yura guddewo wabaddo osobola okunona egundi Leonardo Espinoza akuba namba 3 ya Italy ngajikuba mu Roma teri abadde amufaako mba namba 3 abadde Katari ompira gwejo gokagokka contribution ye kati bobo ononya namba 7 singana chikuba ngali consistency bwa Fabio Grosso yakuba namba 3 ya Italy nga bawangola World Cup wa 2 mukaga teri yali amumanyi ngakuba namba 3 ya goal ne Fabio Grosso yakuba penalty yasembayo nga Italy twale ekikopo era Fabio Grosso yomu kuba crossing nga Italy kuba Germany za ku semifinals nga ejijamu Fabio Grosso byavao sebya genda ko mu team ezamanyi so tournament chintu chikucho vula bakatale kano bwokogera nga oba muntu agenze mu Copa America nga ebagenda eri obanga ali eno manya ne tournaments izo zigera sala onnyo mu katale ya bosa nga tunakubira na tugenda mukumula mu kobosa team ya Manchester United nje tumukogera kwanga ya Jordan Sancho bagala kubera kuna bazinyala ebagula in fact so tunyenyele ko mugo areas kizura mu team ya Manchester United zo gamanti bagala kuna bazinyweza mukubanga tudde ko bingi adege ya balemere ko ato bunya buryo bwa Europe baga abantu yagende bagamba defense bagontuna ya partner wasimi wa magoya gola ba areas ki ora ba mani yu we bayino kubera nga benyweza sone jobodi abavuga nti kupacha Premier League sone ja bayina ko suggestion rumors ezimizo ulira ngola bange eziba sport on for example baga manti basoro okudi ya dehe ne bamukola ko swap deal ne baleta ne obla ola bange yo deal ebesoro okola na ye chikuru ki bayino okola nti bayino kusortinga future ya dehe ya mangu dehe ekina kunting badde kugamba kutona meto ezigendo sala transfers ekina kunti ku Spain kirabikanga abagenda okwatisa gondi Unai Simon yainza okutandika yainza okutatandika so bayino kola decision ne Henderson yenyini ne yali ku debate mu bungereza adesa zo kwa Pickford ne Henderson jali then bana abana bagondi basamu gondi ba Johnston nabo bagenda kugana so debate ya goalkeeper kyali ki mu United bayino gisarawo ekirala kine kintu sosha kyayogera kyayagala okola mbu okuddira Yuan Bisaka okumwongerako mu maaso kubanga awata obulungi omupiira then aleteyo bbiri asobola okuba munennya nga bwola kairuwoko wakikola obanga Trippier yakikola eyo decision yo baana abagikola bagikole mbwangu then namba 3 yo bayekanga abakozi kubanga rokushone ku timu ya Premier League bamutaddeko then n'okusalawo mangu mu defense bagenda kusigala mweyo kati magwaya yalwaddemu kono ebo abaakomyewo bagenda sigala mweyo defense oba bagende mu maaso ekira kibira kyakulaba nti Pogba asigala odewe yanira Varane mu defense wali ya Madrid Varane oyonze simsu byada solo kuva Madrid sikiro bandi mwaga dakola ngazi kontakitegi nakugwa ako bwakola abali futinga nnyo abalifinga nnyo nabawanika ne simanyi nti obasobola okujja ko kuzibu mu omanyi transfers muzyango okwogera ko mu mbozi na ye byaddala no musambi enyini omanyi abasambi abo kati Varane oyina World Cup oyina Champions League zonya uri miaka ejiri buri chikopo chiwangu de chiwangu ndi oyinza okutunula mu waji otwala kali yayo United nagamba mu boboji stating oyogiranga team eri mu development eri mu transition egezako okuzimba so ne Madrid yinza okubera mu development yati eyangwa mangu kwe kubake mfufu netu kawaguru bavarana abo batuna baina ne advisors omuntu amalaga kola transfer ya Kedde Spain United ese milioni 10 simanya achude batunulamu ne byafayo edanga transfers zikolebwa nga insite nachuka nyuwano abasajja abavanga mu South America bavanga yonga bamukuziza bamugambye ekintu kimu oyina sambira mu Italy mu AC Milan zinda Milan Juventus obo oyina kusambira mu Spain erango oli bwakimanyi bize bichuka kati timu za Premier League okweyongera mu market value Premier League kakati evuga nyanti ligi kumpi esinga nga sente weziri nga balabye kone example za abantu abadde successful mu Premier League nola bakosa giagro najja nakola byakola nola bakabaza nyine bajjeno ne bakole byamanyi ba Kevin De Bruyne ne bakolera yo kati mind yo mu South America solo mu jamu Brazil no mutwala mu Premier League so mindset nayo bwebera kati Varane atunula mu bwati najja natunulira ba defenders abadde mbalirian Turam ayinzo gambo ankangende mfire mu Juventus anzo gamba abwe mvudde wano kangende wano kubanga bwe kitambula so blockades nyinyi zo ino kubuka other than money ole ya kupogba Pogba baba okulaba nti asigala nengeri jo ino musambisa then echa Cavani bamwongera yo contract yeah. Then the big decision ereda yo kuchiri kyenkugambye nti wede tuli mu euro big decision kwa Reken tanasala wa agenda kilabu zisatu zimu tunulide nenge chiro nti agenda vamu Spurs ayikiro nti agenda vamu kakati baba vamu performance ye mu euro yesala wa walaga mbano bajana akuba magone gaitira United bwe muleta abera missing link bamwongera mbwongeze bwa fedingira yo
yandi ningegamba twali twakugala nadda wagira sigara yako choice welabanga yeso lo mtu alanga eja ko batami Abraham nge mtu ana msistimi ya choice atayinzo kuswagolingo gena then Man City bwasala wonti ngelisa gyagoli yavudem kangenzirawo kangende yebugundi gwadira na sala wonti muleta then obo mure so euro performance yayo na yeye inachina nchegendo kola kuwa ibe ukongeza kusendezo muzanyo wuzisala wuzisala alekeni watuka yoyo na firing a blanks goes nezibula kubasa tubo naba mulira kwe munga kwa soko olinde chiba chitoguranga towe ya gari langa nyomu transfer ya tournament usame mpira jibera mukaga kumpi uvotu usa kufaino mpira yyo mukaga iso uro kula mira na yuwa nopo genda kuba mpira satu munana oba kumpi na atano atano usaka unobukopokopo unobulari so omuntu yakafana engoro kantewe kubanga abategedde engoro kante bafana nanga tanda genda ku France ebyo France bijjabuze n'engoro kante ye kyaba agenda kuwopo chimanyi 100.2 Galaxy FM zinanze Dennis my garden so kama Drake Bossa wali tukina vako mukumu na muka katono tukina kuba tukumuna muri kuva ko mutimya wana fine yaseno niba nani zinganda banga ku video ya